Tosubwa, wano ku online media z Uganda, YouTube channel, Nantamegwa. Kilizika. Okubira mna Uganda. Chenkanankano kubira mu lutali gaza. Mpulira. Elina dalaba nafa abatali mu mbera za byabufuzi. Kisera kya struggle bomu. Kube sawa yo. Mpulira. Kati bomu jo yogedde yitibwa gravity. Naye ndoza simanyi nyo manyage matufu. But I prefer to use manyaga machi. Matufu. Matufu. Eranga bwe yeyise omutujusina nyo kyensubira. Chayinza kwogera kitali kya butujju. Mpulira. Leka nneme kugenda ku personality ngende ku kintu kye yagambye. Yeah. Kibi nnyo abakyala okufanga bazaala. Ate kirungi nnyo okusembereza abantu obujjanjabi. Yeah. Era gwali badde mulimo gwa government nnyo okulaba nga abantu baayo bebawa services. Mulimo gwa government era gujisuubirwamu okubanga ebintu bw'ebityo ng'ebibamba ebigwa ku bantu ng'abatuuze baayo ebyekolerako egiriza okutunula mu kamera nga bye bali kuki ku kamera so njagala okitegeere nti okuteeka omuntu era kya buntu tosobola kwogera ku muntu atalina kyakola ki kyali ate buli w'omunoonyereza ake ennyo ebifu if all things spoken about me were right I wouldn't be here nalibadde siriiwo kutufu Katonda asasula ate ne timing eno timing eba nungi singa mbadde obuwagundiki obuvubuka obuwagundiki nga tumaliza obuvubuka obo abaami abo beebuulirire ekirala banjigireko babere n'obusobozi mu future kibantuusako bwe kiri batuukako okunjigirako why they hit at me and I'm still standing oba okiwulira obaka bwe mbaweereza nti nno bedda abulule ngabba abantu ate ekirala bagulewo amatu gaabwe n'amaaso gaabwe okusobola okuyiga era bakitegeere nti mu nsi eno tosobola kukolera mu isolation tebabasiba kale bule tebagwanidde defamation you know someone is defamed being defamed you must be defamed in well thinking members of society okulebula tebakulebula eri mulalu bakulebula eri abantu abategeevu bali balalu abategeevu bali bambuulidde edda nti ffe tukutegeera bandebula mu kategole y'abantu b'ekikula kyabwe abantu abategeevu edda njagala okwebaza abantu bonna babadde ku online media yanziza nnyo omanyi n'omuntu okuwa obudde n'awuliriza n'okubaako kyakugyamu n'aweereza comment I understand that bwoba tonategeerekeka ojja kufuna ne backlash eri abatanjagala kubambadde mu media siri mupya osobola okufuna negative comments tozitwala bubi kubanga eriyo abatakkiriza nti ebyo ebinjogerwako tisibituufu so nebazanya ate abo abawaayo ne bawa omuntu endowooza ebiseera ebisinga ne bwoba olina kyogoba eriyo bangi abagamba tojja kumalako omuntu okumupima nti musajja tebamupimira mu biseera bya ssajja bamupimira ku biseera ebyennaku balaba akivuddemu atya buli weekuyipingira mu biseera omanyi bwobeera mu nnaku gwoyinza okulowooza oli bubi ffe abakulaba tuba tulinze osolovinze kizibu otya era n'ebintu ebitawaanya ensi eno abeewaayo okuba nga basukkirima ku balala beba abasobola okusolovinga ebizibu ebitawaanya ensi yonna obadde okimanyi nti mu trying times eza covid twali tulinda vaccine ng'omuntu yenna avaayo n'akola vaccine ya covid gwe tutendereza sirimu bwe yaveera akaayo okimanyi baabeera akaayo sirimu yabalumenyo bali balinda mununuzi mpaka nakati omuntu alikola vaccine ya sirimu ate aliba cherished mu nsi za Africa naddala Uganda n'ensi endala ezirimu obulwadde bwaki bwa sirimu nkakasa ngera nkuwa obubaka nkugamba abalabi baffe mwenna mbategeeza ti programu zino nga owekitiibwa online media mutesokola bwazitaddewo tujja kuzibawanga abazifunamu ekyokuyiga ate mwongere okutubuuza ebibuuzo ebizimba n'ebyongerako mutuwabule ne mubye tuba tusobeza mutuwene ku facts kubanga omuntu omunene n'okukula oba akaaba kulire mabega mutubeere emabega mutuwagire Tosubwa wano ku online media z Uganda YouTube channel Nantamegwa.